Ekikulejje kikubira engalo emabega ne kimala kiyimba obulungi. Kyokka laba ye ekimpemempeme kisima ebbugga ku malaalo. Bannange waliwo olujeejeemo olubungeetera ku social media okusingira ddala ku Facebook. Nze lwesijja kuganya kweyongerayo kubanga ndi mu kulwanirira lulimi luno, olulimi lw'Omutanda, olulimi lwa Ssaabasajja lutyoboddwa. Olulimi abantu lwe bazannyira-zannyiramu ng'emijjonkezi bwe gizannyira mu kiwembawemba oba ng'akalinimiro bw'azannyira mu kitokolo oba mu kateera. Musisi Bbosa Geoffrey, bino sijja kubikkiriza. Munnabusiro, Munnabusiro, ŋŋamba nti bino sijja kubikkiriza bigende nga bitinta butinsi nga luyiira luli lutugamba olw'ekyana, nga mpaawo agamba, mpaawo ayogerako ku nsonga y'olulimi, nga mpaawo avaayo okwogera, kubanga ekyamazima omumizi agambwako. Yee, mmaze kulaba nga kisusse. Embeera mu butuufu egenda kufuuka yakatuubagiro gye byeyongera. Ekigambo enkodomali, nze navaayo gye buvuddeko ne ntegeeza eggwanga ne mbaga nti ekigambo ekyo nkodomali si nsolo. Baasooka ne bawanikayo akaasooka, ekyo ne nkirwanirira. Kati bataddeyo ate akalala, bataddeyo akalala. Naye abantu bano lwaki bafuukira ddala ebikulejje? Ekikulejje ekyogerwako ate era kigenda emugga n'emmindi, babijweteka bujwetesi kumala gajweteka jweteka, obanga bo babeera baagala bwagazi kufuna bantu babagoberera, naye nga tebafuddeeyo kutwonoonera lulimi. Ekigambo enkodomali, oli ateekawo oguntuntu, ateekawo oguntu, timulabe bannange, eno ye nkodomali, mubuuze enkodomali, yiino enkodomali. Ii! Abantu bangeri ki era bannabaki abafuukira ddala bamulinnya mu lulimi? Nedda, batugudde, tajja mutwe wansi. Ee, bino mbirabye nga bisaanamu okwesitukira. Ii, omanyi bw'otuma abatadda ekivaamu nga gwe weesitukira. Tuve mu kwogera obwogezi. Ekigambo nkodomali tekitegeeza ebyo. Tunuulira agantu ago, tunuulira agantu ago. Ekintu ekyasookera ddala okunzija enviiri ku mutwe, basooka ne bawanikayo akantu ako akagooya ako. Akantu ako kasolo. Akasolo ako kavumbulwa mu nkumi bbiri mu mwenda okusinziira ku kunoonyereza kwe nanoonyerezaako ne nkizuula nga ne mu ssemazinga ono ow'omuddugavu tekaliimu, tekaliimu. Kagubeere guno ogusembyeyo nagwo teguliimu. Wategedde akantu ako akasookera ddala ako ak'obuyembeyembe ke bateeka ku Facebook nga batugamba mbu eyo nkodomali. Balimba abantu ba Kabaka, babawuubisa wubisa wubisa. Ze mpuunyiwuunya eziramusa awaggale, babawuubisa wuubisa. Mumale banaye mulabe eno ololololo, mujje mulabe enkodomali. Nkodomali yawa? Era oyo abikugamba mugambe tukooye abazanyira mu lulimi, mugambe tukooye abazanyira mu lulimi n'okuwubisawubisa abantu b'Omutanda. Tetulinayo nkodomali nti nsolo. Akasolo ako bakayita cloud antelope. Nze n'ebyoluzungu nali nabyesonyiwa, naye mbadde nina okunoonyereza ddala kakyako, kubanga ekigambo nkodomali nkimanyi amakulu gaakyo. Ate olulimi Oluganda lwe nnwanirira ebbanga lyonna, abammanyi mummanyi munnabusiro ku lulimi, awo wo sivaawo, nsimbira ddala amakanda. Era nagambye nti nteekwa okulwanagana n'abantu bano, nteekwa okulwanagana. Era kasita nkusanga ng'owaniseeyo ku Facebook ekintu ekyo ng'ogamba mbu simanyanga, bannange mujje mulabe eno nkodomali, bulimba, bikyamu, tetujja kubikkiriza, tetujja kubikkiriza. Cloud antelope, ogusolo ogwo oguntuntu gujingirire ogwo cloud antelope. Kati balabye kiri nakitabukira owamali bw'atabukira nsujju, kati ate baleese kino kino ekiriko agakirakira. Eno nayo nako kasolo, emu ku nsolo ezisiŋŋaanibwa eyo mu masekkati ga United States of America. Eyo mu America mu bitundu nga Texas ojja kusangayo ensolo eyo, era yeeyawulwamu ebika. Waliwo gye bayita northern naked armadillo, Ne nine banded armadillo, ekyo kika kya nsolo eya armadillo gy'olina okumanya, etalina muno mu Africa, mu ssemazinga w'omuddugavu. Bajjajjaffe ekigambo nkodomali bakikozesanga nga kivumo. Ndudde nga nsomesanga, ŋŋamba abantu nti ekigambo nkodomali, bannange, ekyo ekigambo kya lulimi Luganda, era bakikozesanga nga kivumo nti laba enkodomali eno. Era okumanyanga ekigambo kino ddala kituufu, ebisingira ddala okuba nga obujulizi ku bigambo by'olulimi Oluganda biriko engeri ezibinnyonnyola. Tulina olugero olugamba nti enkodomali enywera ku nsuwa nga waliwo olwendo. Enkodomali enywera ku nsuwa nga waliwo olwendo. Kale ekigambo ekyo enkodomali nakyo tebamala nga gakikozesa buli webasanze, wabula ku muntu akola ekyobusiru ekisukkiridde. Omuntu bw'okola ekintu ekisukkiridde obeera nkodomali. Olwo kyebategeeza okunaddala mu muntu ng'oyo ayinza okulekawo ekintu ekituufu naye n'asalawo okugenda akola ekintu ekikyamu ng'ekituufu akimanyi. Eyo yenkodomali, kubanga mu buwangwa bwaffe omuntu tanywera ku nsuwa, tokuba mumwa ku nsuwa. Kati ensuwa enamba okubako otya omumwa nti onywa amazzi? Era lwendo lwe lunywa mu buwangwa, era mu nnono yaffe olwendo lwe lunywa amazzi. Waliwo era kyenyinza okunyonyola ekisingawo, atamanyi lwendo kakula nga kalekuleku, kakulira ku lulyo olulanda, era ko kakula nga kaliko omukondo ogweweteredde. Ababeera ennyo mu byemikolo, naddala egyo gy'okwanjula, mutera okulaba ennyendo, muziraba nnyo. Mabegakawo mbadde nsomesa ku nnono y'ekyalo nnyendo, lwaki bakituuma nnyendo, ne mbanyonyola n'amakulu g'ennyendo nti oluba lumu luba lwendo, bwe ziba nnyingi ziba nnyendo. Ne mbabuulira akabira k'emisaali, ne mbabuulira oluzzi olwo Butambogo olwasibukiranga ddala mu kabira k'emisaali omwo Kabaka Jjunju mwe yanyweranga amazzi, kubanga kwaliko ennyendo, kyalo ekyo ne bakituuma nnyendo. Ebyo temwabitegeera, bino bisomesaako bulungi nnyo. Abange, lwaki munyombya entulumuko nga gwe babidde omuzigo? Ekyamazima ku ky'olulimi Oluganda nja kwemalamu ng'ogwoluwaawo, kubanga kisuse. Social media, twajjirwa social media. Oli bw'alaba oguntu n'aguteekateekawo n'agukubakubawo, banange mulabe ololololo, mujje mulabe enkodomali. Nkodomali yawa ani oyo akiwanika? Bw'oba okiwaniseeyo kijjeeyo nga sinnaba na kukusanga. Eyo si nkodomali. Enkodomali amakulu gaakyo ngikunyonnyodde, tebaddamu kukuwubisa. Tambuza akantu kano kati otegeeze abantu, tusazaamu obulimba bw'abantu bano abalowooza nti bajja kudda ku social media balimberimba abantu nga bazanyira mu lulimi lwa Ssaabasajja. Ekyo tekijja kusoboka. Nze munnabusiro, bwe nfa nga banfunya. Awangaale baffe.